nseka tugende yagala nseka awululu ehe awululu love yange wulula bulu tegera awululu tuwebale kuntereza okitegera beti tuwebale kunyiriza okitegera Beti ne wabeti wabitegera. Awululu Panange nze nandi musanyufu. Okitegera. Ate bina, ebino kuogo. Akabina nakaleka mchalo baje kumpa transport. Udayo kachimi. Soko benga chuka mtu labe. Abakazi watamlaba. Eh, teko wana. Maama Nalumansi. Nina kocheo chaka kula bweka dilanda. Mama ange anzala avuga gogolo. Mama o, yeye avuga gogolo. Nga ino lubuto luo. Akabina nekabula. Nae jenila lo uliroti ya mkwanu. Pulila bulungi nyo. Nayo buli ntambula mtu labe. Eh, problem weli. Sijimanyi. Atenga oyino kuwanikiwa waguru. Oyino kuwanikiwa kunga tozi no zino bwezi. Eh. Tituli mukuwa tutu atujja. Eh. Tulese ubaka. Eyo chitegera. Kuli da. Ya alwa kai makamu kwa nogo ya galanze nzeka. Awululu. Awululu. Love yange ulula uluzi mama. Au sidi yali area. Sagara. Au ngakwa inokoleta. Webale kuntegera. Rachel Namiru ne nremwanje. Mazima. Kati nze nremwanje kwena Rachel Namiru. Leta mu. Yagala nzenzeka. Tugende. Yagala nzenzeka. Awululu ehe. Awululu. Love yange ulula uluzi. Tegera. Awululu. Tuwebale kuntereza. Okitegera Betty. Tuwebale kunyiriza. Okitegera. Beti ne wabeti wabitegera. Awululu. Panange nze nandi musanyufu. Okitegera. Nze nani ng'omugenyi. Okitegera. Ayi anayi. Tuli wano bulaba wa Betty zitachi. Nze neyanze ge mukwano. Mukama akuwe kyo singo okwagala. Bana tuli wano Betty zitachi and Beatles studio. Madam Coleman Cohen yatugambe tujje tubenga tukaka ate wanowe obwokitegeera ninyongera okujjukiza nti airport pickups tuzikola yaddala nnyini namba gyola back screen yo 0706 794729 bwonkoonako nziyane okukima ku kisaawe entebe nga tukomawo mu ggwanga erya Uganda ayina omukolo ayina birthday party ayina embaga ayina okwanjula baby shower n'ebirala kameka up ak'omulembe okitegeera wano wa Betty's Touch Aino kwanjula goma zivira dala America. Nezituka waneno, ojano chuzinga mujo ya gala. Netukola mu samples za make-up ono, noveranga toko lachi. Ojambala ni wakula vile weyo gere rento ja. Hey. Nenga ngolizi dawa. Uwe jambwit. Hey. Emasa amasa. Yeah. Emasa amasa. Emasa amasa. Elunji ya nababi. Ochitege debu lunji nyo. Nazima. Neka dofana ndalanga abagenyi. Ndeka. Nenga kenabade mkubuza. Tikuwa mwaka fana nyungo, nyini debu otyo nenge njale kuruma. Weno bo ulira towera no ulira tonyumye no tambula wetebula na mugamba na yenzi kuse ne baliyo kabankolako abeti wengi koko wanone we wati beti abeko cha tunyonyola rwachi Maama Nalumansi kale eno etambudde etya rwachi eno ye ransonga nze ndabe egendede kukalaye eno brown ageza kufanagana ne face yes aha Ate nzijenda byenga ye musana. Eh. Ransonga kukunyira kwa nyiride. Eh. Ndabyenga asane. Nene ndala jeziri nyinyi. Yes, yes. Omuntu yetage ekintu nga kino omugambo otya. Bana ya ntukirire ku namba zange 0508 593 55. MTN ya 0783 59 6 esembya 9. Bambi mpagire. Ne kirala. Ne yanzo kubera ko namwe mwe bale kujja
Banji bagana naye bambi mwebale nnyo mwebalire ddala nange nsiimye. So nsaba abali eyo bonna abawulidde. Ayina omukolo baafidde byonna bambi. Nsaba muntuukire. Okay, kale, nawe ayagala okukuba ebifaananyi okukwatira video enamba 07067947 mbane ediga wikirifu sali wano ku kamera bubi nnyo ekintu akikwasaganya ekyo kiyinga ofunye okweraliikirira. So obeera okoona kuno ogyayo ne tulaba engeri kiyinza okwasaganyamu ekintu. Alina video shooting mu abayimbi beti bw'obanga omuwadde omulimu gwa makeup shuwa diri nze nkikukakasa mbaawo okitegeera ntambula naye wano. Mbaawo ne tujja ne tuba nga tukwasaganya ekintu ekyo ate nze sikujja kuwadde so kasita makeup obeera nga owadde ye akole. Nzijja ne nkubeererawo awo ne nkola behind the scene ne mbeera nga nziteekayo. Maama Nalumansi abantu bagamba ki? Weereza ku bantu ab'omukiriku obugambo. Bananga ab'omukireku kye nsinga okwagala bambi temwewulirira nnyo ku bantu mubeere nga nze kuba ali kino kyendi nali sikisuubira namwe temwewulirira ku bantu ate temunyooma bantu waliwo muzeeyi wange bamita Kasujja Emmy nawe entadde ekifaananyi awo n'akirengera mutuumireko omwami Kasujja Emmy otunule ku Saara waliwo olusala oligu twasembayo okujja yakikyamusaamu awo n'abantu abala ne Madamu Coleman. Madamu ani? Coleman. Madamu Coleman, okay. Mbatu mireka abantu abo. Mwa mukwano gwo gwensima, enyobane tusima SB4 Media. Kinzo obutasangika. Sometimes okulaba blogo mlalanga asima bloga munne ebiseera ebimu sagala mbalimbe. Naye omuntu abakoze kirungi asimibwa SB4 Media janatu entandikwa ya mitwalo waganda ba. Maama Nalumansi natandika business eje mulaba jitukola. Era etambula era life egenda egenda mu maaso. Nankubadde tulina obweraliikirivu nti abaleerwe balayika nga abaagala okubanga batuyingirira. Okuba nti waakolera leerwe eyagala kukola ki kusenda kukola leerwe tukyanoonya waakudda. Ne SB4 nze I myself nkwebaza weebale nnyo kuba nze nkozeeko naawe blaza SB4 mutabani wa Charles yali mukwano gwa asi ennyo mukwano gwa ono ndi naye eno SB4 mutumireko. Edbifo nkulamusiza nnyo mukwano nkwagala nnyo oba gy'oli mulamu mukama akunkuumire. Nsaba ojja oddemu ojja ondabeko. Okukyalireko. Siko wakutunuulira mu face. Buli wenkulaba nkulaba ng'omupya. Alabe video ntagi nga SB4 Media oba muweereze obubaka muweereze video mugaye Maama Nalumansi yagambye atya? Maama Nalumansi takwagala nnyo. Ne enule mwanje naye nkwagala nnyo. Ndudde okukubirako naye nja kukubira. Okay, kale tuinzo butasuka wano lunako olwali enacha ainacha ateesa obacha awabula comment section yetu jirekawo wansi teesa ero kolechi era owabule. In fact waliwo mukwano go Sara yali yangambye nkubuuze nti ayagala kujja mukibuga beko mutyalo gya kutwala otandikela ifu empya nchikiriza olwo mwala bamita Sara akolera Germany tebagala boogera manya ne njogera Sara basinga tebayinza tegera nga sogedde linnya lya kubiri. Naye yadda agamba nti waliwo omukyala gutuyambako omukyala bamuyita Aneti nti ogende otandike life empya olunda olime n'ebirala. Okulima amaanyi nagaleka mukyalo naye ng'okulunda nsobola. Anti yodda mukyalo mbadde menye ogenda gasangali mirabali nsobola okulunda naye okulima sijja kwewaana. So okiziganya naye sitoza okwagiveemu oddeyo nsobola osobola. Okay, ngenda kutonga ntinga naye butereevu tulabe ate nga bukinza okubeera nga kitambula banaye tugenda basiibula naye olina akalalowooza okolekerayo abantu kona Maama Nalumansi omugwati okujjako batumirako bambi namu tebinkwagala nnyo ombeereddewo nnyo naawe ne Sonko Muhammadi naye nwe nkwagala nnyo ombeereddewo Maama Lasso Mama akode chala chali sawo chiamani wafao omukomboti chiamani wa mukomboti bachiamani yatundo omukomboti wo mukomboti kwagala nnyo nabasigalide musawo nawo mbererawo nga alusa zinuma nkwagala nnyo musawo Musoga musawo Musoga ya mchide ku boda boda awo. Okay, Maama Nalumansi naye ndoza mumulabye nga webitambudde tugenda berekereza bannange tujja kuba nga tuddamu okusinkana ate omulundi omulala nyerangize Sonko Muhammad naye nze sikowakubeera nga mbajjukiza nti airport pickups
ku namba y'essimu 0706794729 tukujja kusawa entebe tukuvuga pake wakewo ku mulyango. Come on, inbox me namba jemba somera ku WhatsApp kweri ku imo mfuna bogenda ku TikTok Good Talent obera ngo mfuna bulungi nnyo wona woberonda bidde gobera nga like ompereza obubaka ne tubatenga tukwatagana ne tukukimano tambula safely okitegedde bulungi nnyo. Okay, kolamu obadde okolamu babakole okolabatya ebitu bya kweragana kwekoza aha tebana kola ki tebana bakumaliza naye ngenda genda bwino enjala ezikyala. Okay, kale bana tubasibudde.